Kale, mwebale nyo kubanga mtugoberede. Nze wa Sumane, nusubira mwali bulungi. Calvin, President, how are you doing? I'm fine. Oli bulungi? No. Mwebale nyo kwasaganya. Ngeza ako mpola mpola. Ah. Calvin Kayaze yimiri dabana emiri mujikola. Tugeza ako kulaba nti. Abo abetaga okugenda ebweru, tubakwasa makampani amatufu. Tubayambira ko ddala okulaba nti bagenda naba bagenda okudda nga bwe tulwanise kikukusa abantu wano naba baagala okudda n'okulaba nga naffe era tuteekako ettaffaali okulaba nti omuntu ayambibwako ng'alina obuzibu akomeweeka kiriya nnyo ekyo Calvin akinyonyodde bulungi nnyo Pulezidenti n'asobola okuba ng'akiggusa era ensonga muzitegedde bulungi nnyo nnyini giri ddala Calvin Kayanja njagala tukwateko ku nsonga ziri bbiri ensonga esooka waliwo abaana tuwabagambako konti baba wabakukwata oba akuleepye nga leekaana n'ebirala naye abaana bangamba mu comments nasoma nti bw'oleekaana naye bakumanya bw'omusango baba atakupata abanagwo mama atabukira bufi lwakiri bwe kityo one abo bonna omanyi obuzibu buli bumu bwokka kwe kubanga twekaayanya naye nga fonna tetuleeta solution okitegeera omuntu agamba nti bwe baba bakuleepinga toleekaana mbuulira kola ki era ombuulire nti bwe baba bakuleepinga teweerwanako ombuulire oba okkiriza oba tokkiriza okitegeera abantu ekibalemesezza ennyo amawanga g'abawarabu kwe kukulembeza okutya tolina ngeri yonna gy'oyinza kuŋŋamba nti omuwarabu bw'aba akusobya sirika ekitegeeza okkiriza kitegeza mama wakwatirako ekitegeezo okkiriza yambiya ku mutwe ekyo kye kisooka abawarabu bamanyi weakness yabana Uganda ba bantu be bakozesa nti babatya oli ne weyandigambye nno agamba yesu kubanga alimu kiri kye bamufumbiramu okuva e Uganda ndi omuwarabu wabakwata sirika busiri siteeka wamala okukwata okuyita okukwata omanyi kye bayita okukwata omanyi cases zetwakabeera nazo ezimu ne zigenda ne mu kooti ne tuleeta footage ngoli agamba nti nali mukwata nti omuwarabu yali amukwata ne baleeta footage ngoli yebaseewo ne ku buliri bulungi okwo kwe mwagala okuyita okukwata footage ezijja ziwangula zeza abantu ze baalwana ngolaba bato kyani kya muwarabu kyani kya abaana babaluma babakuba enduulu neeranya ne bw'oba totegeera otya omukazi kale ensonyi kazifuule busungu nti babawe yabadde akukwata n'oleekaana naye nga takitegedde nti wakkiriza ekikwagamba ekyokuleekaana kiri yadde yaddeko kiri yadde yaddeko ddaanye okukkiriza omukazi n'ategeera ng'oli lubuto nga olowooza nti bankwata abayinza okukulyamu omuntu anti kye kyenkugamba omanyi abantu bonna bonna bw'oba otoowangule lugendo okulembeza kutya bannyinaffe batidde nnyo abawarabu okusinga ekintu kyonna ava eno nga babimupiseemu bwagamba bw'ati kola bw'oti bwagamba bw'oti kola bw'oti bye wajja okukola obimanyi bulungi ne kontrakiti yo girina mu ngalo n'okugikusomesa baagikusomesa nti wagenda kwoza bintu kunaaza baana kuweereza mukamaawo simanyi byakumasaagi nga musajja gye byava kati owulira nno bulungi naganyama bamuluma owulira omuntu agaye masaginga naawe noteeka wagagalo kola kino bwe bivaamu olubuto nti bankutte nti lwaki tewaleekaana kunga ennyumba mugisulamu abantu 12 nti mama yali ajja kunkola kikati saa ino bakole ki aba bonna abagamba nti omuwarabu bw'aba akuleepinga toleekaana nze mbuulira bw'otaleekaana n'akuleepinga aba akuleepinze oba oba okkiriza omanyi ne wano Uganda tukimanyi nnyo kubasinza agenda okusooka obyogera nti noyo abakyala yeki kati omuntu yenna eyagera olugero ogwo yasinziira ku mboozi gye tuliko nti omuwarabu bw'aba akukwata gwe n'okola ki olwana bw'okola ki okitegeera bw'oteekawo kubanga wakitegeerako nti okukwata ne bategeera nti kibi teriiyo owuuna bosaawo ne bw'aba kukwata laya enduulu n'akasolya kagweko tulabo baana asigalawo naye omuntu ono asooba ekiro n'aleka mukazi we mu buliri n'ajja ewuwo kubanga akimanyi oyagala togenda kuleekaana
Oshitegera bulungi. Eh, kale gwensaba. Bobo gamanti kale okulekana nga bakwata kibi. Wana Uganda omuntu bwabakwata tola yanduru. Siya. Eh? Umbano benule lyenyini. Eh, ekintu bwobato kyagala lwaki ate webuzabuza. So okutia n'ebigambo bitali bitufu biri mbana Uganda. Tuvaye ati balina comment says. Abo wesanga omuwarabu azze gyali namukozesa atenga n'omuwarabu kubanga nabo bewozaako okweyongeza ne yeyongeza omuwarabu bamutwala mu koti ku kese mu gye twaliko nagamba ki nagamba fota gije muni nabwe muba mugamba nti namukwata mugirete ne tugireta naye nga n'omuwarabu yagikwata era nga ali mukutyoko oko kwe babera nakombo boleka nabwe werwanako beri bamanya kati omuwala naye yayambako butakola ene sawu yayamba okwangu yomulimo okwangu yomulimo kubanga akimayindi baliwe banategeera kye kitakirizibwa okitegeera bulungi kati yawo ya making an assure nti teri ategedde okimayindi abawala bye bayamba ku bawarabu ye mwenyini yakola n'obwa security okulaba nti teri akoze aleme kuswala yale meku swala kubanga atia yaloza nti baba ya tatia abo be muti ya beba singo kubatia oruji kube mna hati mkazi wajia iye nga sigara watia aiza na kuwe video lemeku wogeda iye omusaji agendo kujajoli nga achima inti ya kusinga amani elama hini ya jakusobola elanga jakusobola ya abazama zeko nekwe buoteka mwoku tia no gandhi beba na atake ilanti ya abadeko wanoze kwe bajo kuta bambubuza na emo njini chechi mureseo ushitake ilamu runji kubenduru bwechange bagai munzize ku office bana bameka era bajja kuveba bampere nobujulize abali bachikozeeko family ne mwetondera ne muliyirira ne bamwegeya no mulegayirira ne babuga bino biwedde sigala wano okole nagamba sijja nagamba sijjo bane bakanya neto inangeri jo ngamba nti abawala bo bategedde nga gwa bagambo bugaye baba yaze nankwata bwe bakubuza neto abademu yakutte buddeki no musajja nabo bagezi agamba naye omuwala we bwani bana mukutte namukutte budde ffe tubadde tukkiriziganya okay. Teri muntu ajja kukwata nga musiru kale nkigamba bugambi gwe waze wange tukoze buli kimu kyonna ng'ogamba nti nakutte era kisookerwako ng'amba nti nange nzikiriza bugeza nga muntu twakoze buli kimu ekyaffe kyeyagalire mubuuze baneibo babawuliddeko ku nsiitaano okitegeera ffenna twabadde mu ki mu nsobi twabadde mu kukkaanya twasobeddwa ffenna bannayo okukkaanya temukuyita okukwata bwe baba bakkwata ku benduulu abalina okutugamba nti bakukutte be baneiba okitegeeranaye musula abantu kkumi mu nju mulimu n'abaana abato olina ne wano mukozi munno naye muwarabu ajja n'akukwatira wano ne bakulya masirisi mbube banategeera nti okola ki so ensonga eyo sintu n'abo abakugamba mbubwonaaleekaana ng'omuwarabu azze okukukwata bakulimba bakontributinga ku kibi bakufuula munafu nnyo ogw'embuzibu leekaana kozesa buli kimu kyonna famire oba ekuŋŋaane kuŋŋaane bajja kwetondera era ekibi bajja kitegeera gwatalumbye muwarabu gy'asula nga yakolubye mu kakolido woosula mu kakolido ko ba kyonna ky'osulako ba mu kisenge ekyo ekigaana okkuba enduulu ki ye yennyonnyoleko abadde anonya eki abadde kunywa ku mazzi baganywa wuwo nekwomanyi kye kitegeeza oli okulowooza nti mukukuta waakiri omusango gwejjeeko waakiri omusango gwejjeeko yannyonnyole abadde anonya eki okuleka mukazi we mbubuli lyajje okitegeera abasajja n'agenda ku mulimu mukazi we oluvaawo n'adda mwannyinaze toddamu kukola kimulimu gwonna bw'agezaako okukwata weesaasabaga ebintu byonna bisuula eri dabayo bw'agezaako okukukwata ebintu byonna bitambala byonna bisuulesuula eri ennyumba yonna yonnamama asanga ebintu byonna nge toyonoona ebisuula nawo gimaindi ebitambala ntebetebe byonna biteeka eri byonna byonna beera obutambala bugyeeko ku mutwe mama akomewo olw'eggulu nga tolina wadde kye wakoze omugayi njagala genda ku woofiisi baba yabadde ansabiriza njagala genda ku woofiisi ye yennyonnyoleko naye omusajja n'aleka omukazi waka n'agenda ku mulimu omukazi bw'alabiriza avuddewo n'adda ebintu n'alya n'agenda n'enkeera bw'atyo naluli bw'atyo okitegeera gwe tokola reaction yonna omuntu weefuulirewo mulalu mu lunaku lusooka tokkiriza kibi kukiwa maanyi
Songa wezito beziri, songa za president uzunyumi yako wano. Buli kituba tumufuna, sometimes usitu lemeriduwa na yenga. Fine by mufuna. Bande, songa za Calvin zigwene songa. Wabazo gedeko, wabuzi zekede. Zewa soma lembele mkumera.